Weesibe Bbiri. Kutelefu mkwaniza nyo program Weesibe Bbiri echo chino echo lwa lero. Nze Moses Wamala okubeera nga nkutuusaako ebintu eby'enjawulo ebigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda okusingira ddala ensonga ezigenda maaso mu kisaawe eky'ebyobukulembeze bangi kye muyita eky'ebyobufuzi. Tutunuulira ebyenfuna, ebyenjigiriza, ebyemizannyo at a certain extent, saako ebyobulamu, ebyokwerinda n'ensonga endala zonna zonna ne tuteeka n'ebintu gavumenti oba abantu abakulembera eggwanga lino bye bakoze, putting them on spotlight, saako n'okugoberera ennyo ensimbi y'omuwi w'omusolo, saako n'okubeera ofe ng'abannamawulire as a watchdog okulaba nga tugoberera ensonga zonna nga bwe zigenda maaso mu ggwanga, omusolo kye gulina okukola, ekyo kye gukola oba niye oba nedda. So ekyo kituteekawo ne program eno Weesibe Bbiri etunuulira nnyo empagi ssatu okubeera ng'ekusomesa, ekuyigiriza, okuwabula, saako n'okufuula omumanyi ate era omutegeevu. Tuleeta emiramwa egyo ennyini egistimulatinga public debate wa public opinion egiri nnyo mu abantu gye mwagala okumanya bye mwagala okutegeerako, ne tugyeteddera ku fronte ne tukubaganyako ebirowoozo, ne tulemwa kubeerawo n'akantu konna kanuggusa k'osigalamu n'ogamba nti kino sikitegedde ate sikitegedde. Tugenda maaso ne tukuzibula n'amaaso ku bintu eby'enjawulo oba ebintu ebisingira ddala obungi bye weetaaga okumanya oba n'okutegeera. So ye Weesibe Bbiri ne tukugambye dda nti Weesibe Bbiri omwaka guno financial ya 2018-2019 erabika eritale, tusigaza ndoozi omwezi gumu oba yesiguyinza okwaga guno nagwe guno gwennyini olw'ensonga nti bingi bye tulina okubeera nga tumanya ate era bingi bye tulina okuba mu torch. Ensimbi yo gwe gy'owa gwe ng'omuwi w'omusolo ekoze oba tokoze. National Resistance Movement oba NRM yavuddeyo ssabbiiti ewedde ne tugamba nti kumpi ebitundu 6-10 mu bintu bye baateekawo bye baasimbako essira mu manifesto nti byo babituukiriza ebitundu 6-10. Ojja kubeera maaso eyo mu pulogulaamu ejja nja kubeera nga mbafunira ddala batunnyonnyole gw'oba by'olaba bye balaba nabo oba bye bakola by'olaba oba balina mu kisenge kyabwe gye babikolera. Ekya Abdallah Kitata yali muyima wa boda boda 2010 naye tukitegedde olwaleero kooti ya kooti ya maji oba the court martial etulawa ne Makindye Chairman Guti tuvudde tutegeera ddala nti olunaku olw'enkya lwe bagenda okubeera nga bamusalira emisango gye si kusalira emisango ekibonerezo lwe bagenda okubeera nga bamuwa ekibonerezo kijjudde naye nga kitutegeddeko emisango giri egy'okubeera n'ebyambalo bya poliisi ebyamagye bimugiddwako kakati asigazza gya kubeera na byakulwanyisa bakite emmundu nga talina oba nga biri mu bumenyi bw'amateeka. So kakati jona ebiri jona jya myaka 10. So lunako olwenkya lwe tujja okutegeera ekabula muliro oba emabega w'emitambo agenda kubeerayo bbanga lya myaka ki. Wenjya okukikomya byakitatta binzo okutebinagwa sijja kweyongerayo nnyo. Ekya retired and I guess not tired Major General Gregory Mugisha Muntu, your police agreement is very okay, he's a good politician, he can go ahead okubeera ng'akuba enkungaana kye tutategeera bo abalala balina buzibu ki. Tugenda kuba tukuba mu tochi tutegerere ddala Mugisha Muntu alina enjawulo ku bantu bw'oba bannabyafuzi abalala oba poliisi ekyamwamu okwakalembeekereza nga bw'akyali omwana omuto ekibiina kikyali kito baagala asooka abe atesitingeko ku mazzi then maaso bajja kuba aloza kutiya gas. However tetumumanyidde nnyo ku ludda oli eri yagamba nti si wa defiance yakwata mpola. So tujja kuba nayo tubikuba mu tochi alina wayawukanira ye oba nedda. Ekya Robert Chagrange Center Musako ne retired and I guess not tired Dr. Kanukiza Besigye okubeera nga ssabbiiti ewedde nabo baavuddeyo ne batugamba nti kituufu bagenda kubeera balina enzikiriziganya ze batuukako nga bagamba nti omwaka 2021 bwe katagirya ajja kubeera nga bakwatagana ddala naye kye sitanabakukkiriza nange nti oba bali eddoboozi limu okusinziira mu kiwandiiko kye nalabyeko nti ate kola ebibyo nange nkole ebyange ne tusigale nga tuli wano tekinnabeera kiriya. Nze Moses Wamala ku mikoto gya Facebook ne Twitter kugenda okubeera ng'oyita Dr. TV Uganda live stream kweri ojja kusaako endowooza zo tutegerere ddala bulungi nayo ebyolowooza ku bino ebigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Pano yange yatudde dda ne kasooke nkolemu katono nnyo wait nja kuba nkoma tova. Okay, mu studios negatidwako kansa wasinga mu nzo kitwalira walala nedda munamateeka Rajab
Sozi ngatela ye mnama aina law firm Rajab Legal Consultants and Associates sako ne Kasozi Samuel tutela ubeda na iye uliwa baraza na jana atukubila tochi mubi ntwebige na maso mkwa msinga dara ebiyo mfuzi neka ntandike no mgeni Council Sozi Rajab mkwani zanya kwa Weesibe Bbiri your first appearance osokola mseko wa na Uganda bakulaba then tunagena maso abala ba Delta TV tuwala msiza mwebale jemutu siza kengaluru wa lero Abaganda bafa abasiramu abali mu kisibo namwe tusaba Mukama Katonda abayise mu kisibo kino bulungi era n'emirembe gibeere ku mmwe ne baganda bafa abalala bonna tubalamusiza. Okay, oyo ye Council Rajab Sozi munamateeka mukulu Kasozi nawe nkwaniriza nnyo simanyi oba nkyalina okukwaniriza gano makago buli lwa baraza tubeera ffenna era wo wano mbutuuze bwange bwenja okukitwala Pazo mlawe wa Delta TV na angeja kwewa za nyo. Mulokuwa antinowe yonge denyo okunonyo okumanya. Kwa Delta TV wano. Facebook yonge okumanya. Chigambo Delta. Yelete soka mu alfabeti ya Waguriki. Soka chikutege zanti tulinyo interest mchi. Mukumanya. Pazo inecho gambia kwa manji politics afana na mwe dini. Nte dini bainanga yobi baitaba watchers of Zion. Abala abagezi abawe abagulilanga abantu biche bili uo. So nafe mubio ufuzi kati. Tulinga ba wacha so kubuli na abantu biche bili mu politics no kuongera okubeni la yitinga. Okay. Oyo ye Samuel Kasozi tutela okubeera nayo na buli lunaku lwa Sunday ne Saturday kino mayanja nga wakuba torch mu bintu ebyenjawulo bigenda maso mu mawanga ag'enjawulo kiwandisa international relations ako n'okuba torch mu by'obufuzi eby'eggwanga lya Uganda. Wenzijide kumpewa mawulire ge nakafuna era ge ninza okuba nga nkakasizza abalongo ba Ssaalongo Ronald Kibuule nozayo minisita w'amazzi butereevu nnyo bonna baana bano babadde bawuga bonna bafiiridde mu Okay, bafudde bawuga bafiiridde mu kidiba ky'amazzi oba muzungu kyandise ndo za swimming pool. Yes. Gego genfunawo ko. Yes, honorable, it is terrible to hear the sad news about your loss and ex. Okay. Bangi nyo batansedde okubeera nga bamuweereza obubaka kibi nnyo era kibi nnyo ddala. Tujja kubeera ebisingawo tubikuwa tutegeere wano ebisingawo ebivudde ssaako n'ebirala byonna byonna. Ndoza kantandikire ewo Kasozi ku nsonga eriwo mu ggwanga recently ebaddewo olunaku olwaleero gye tutegeddeko ya polisi okuvayo netugamba nti Major General Gwigo ne Mugisha muntu ali agenda ku launching ekibiina kye very soon naye nti ali free okubeera ng'akuba enkuŋŋaana okusinziira ku ngeri gye yabawandiikiddemu simanyi how you perceive that muntu ayinamu enjawuko enaka enjawulo mu bannabyafuzi abalala ye oba nedda oba bakyamuwaddemu ku ka space njakagamba nti nno naye era teyeyibaala kisinga muntu aludde ebbanga nga ye identifying nga omuntu atali ku violence era yakyogera koko weekend wedde naga nti ye ali ku low key activities so ekitegeeza nti ebikolwa bya muntu byonna ebisinga sibi ebikolwa ebiri violate nga bola babano betubadde na babo opposition abaliwo nti Mugisha muntu yasabye tino tugenda kubeera ensambya tubeere gin before bili gazetted mawanga konna agenja ulo ya system ekolebwa South Africa babadde mu kalulu tewawulira ko muntu ayita mu nguudo muntu kyatakoze naye Yesu yenyini yagambe dobozi ete lyawulirwako mu nguudo soka kati muntu ekyo ekikolwa timanga gona gali civilized tasiki yonna ya society n'obukulembeze ku to make politics civilized so muntu atandeko politics to be a bit civil naye wanageza ate navaako politics namuza mu nguudo mu butale awajja kutestinga naye wanagendera ku ekyo kyaliko I support muntu ne police eyo tukunganya abantu wona wona tusobola okola ki okubanyonyola ensonga. Don't you think nti bamuwadde wazi olw'okubata nabe ya political threat gye bali? No. At threat kidipe bagamba today's minority might be tomorrow's majority. Okay. Mwizo tunyamugisha muntu kati esaawa eno nti nno munafu. Njagala babawe ekyokulabirako nti Yesu yatandika. Teyatandikira Yerusalemi. Yatandikira Galilaya. Low profile. Teyatandika na kulwana na bannabi abufuzi. Yamalizanga akoze kibaita triumphant march to Jerusalem. Yesu yatandika. So enkola eyo eyokunoonya emirembe yaddenga tuli mu politics yenkola esinga obulungi. So muntu esawe nojja mutunuulira nti nomutono nti oba ki olw'okuba nti na pursuing a peaceful means naye mu end atojja kumulaba ng'afuuse ow'amaanyi.
Nti Yesu ya ina aba wakisi batono nyo. Neba wakira balaba. Anika akati alimu dini ya balaba. Olo, abalaba kwa tagana na waba gama ntibali kupesi ya mwaba kufomu ya mwaba kanyemi ntwebye nja ulo. Olo zabana abeda bakwa tagana ngeno chagulanyi. Dr. Kanukiza besi jenga polisi wale mesa. Atengo wa Alliance for National Transformation. Ye akizi wa zabana abeda kumula magwe gumu. Tuja kutunulila kuyo. Zabana abeda nkana. Tebasobala kuenkana. Ebikolwa abya wabia ukana. Ne mu mipira wabera ya manyidwa nti omukubi wa ndobo na samba akaliyo soka kati bali abasamba akendobo kabaka sambe neba okay. Jakafu na mu ebisibo nono kati yemu ku success jalazeko tino asobode okuyita mitendera ne wotu lyo omuntu yanasinga avayo na ganti mukisha muntu mwe mulugunyako kino tuwe yali akuba olukungana walu abalabe yayingira mu dembe lyabwe mu politics chetwagala nti enjoy your rights ngawolika na abalabe enjoy ingero rights zaabwe esawe no wanaba kuserena ali agenda okunyigirizibwa bwanabe ensambya walu wanyigirizibwa naye gwe odido olukungana olutute mu katale emiyembe gya katandi ko kwengero lyatunda bajirie abantu baje bali batia demokrasi agamba tino to politicize the masses. Tagamba to politicize the market vendors. Anti the masses raba ni mkatari nabu. Unza siri mass. Am I not part of... Goli mutu. Na ku social media. Owe yukure ini. Owe yukure ini ya wangu desalisiki. Tiyali njako mkatari yali ku social media yoka. Eyo si politics. Wana Uganda yu basingo kubana haba ntu wababa agali nyo. So you mean mugisha muntu asolo kuchu sechipana nyituwe ku street politics tugende ku politics so wala. Che kugambi detine no transformation kukusivilizinga politics. South Africa baba demokaluru. Bamalema bayine tutumu. Tewamuli ya konti musoweto mkatale. Tewamuli ya kumulugudo. So che tuino kusivilizinga politics kati saa wenu. So muntu chalese nze kubwa ngenchi wage. Anilesu wana achivako. Na ye na agamba kademu butale, deni opoyite. Echisemba yo Alliance for National Transformation. Elinya, can he really, or can he truly transform the nation? Mungkode eno? Yes, asobola. Nchiruachi, Yesu ya kendo kujawali wa bali violent. Wawole waita Jesus, son of Sirachi. Awamu baaba kumelabo na kukulaba. Na Yesu ya jane polisi, teyaruana ganda bakulembeza. After a long period, ya kilizibwa, nesawa ya kakati. So, techidia kuwela chia abula putintino mungisha muntu, aja kuata ya mamu. Okufula abantu awaken, it's a long process. Wachi maringendo kuuza, neka nchituale wa Kansel Rajab. Kansel Rajab, retired Major General Grigori mungisha muntu, nga polisi yo, government yayo, saa nizobyo na ya vitu ukilizano kwa kulizo. Oroza, can he gain that or say political fame or etutumulye byofuzi nga kuteno side je tulaba nti ya kubera mirembe we bichoza kinasoboka njya kwabukana ko ne munange mukuru kasozi olw'ensonga nti politics wa Uganda nadala bali mu opposition siwa dembe nga ye bwakirowoza kubanga article abiri mwemu etugamba edembe diri diabantu bonna bonna abana Uganda nga kibakulede jene muntu naye mu Uganda kino kigenda kutulaga mu tuine ebyana na abana kubanga kano Dr. Kizza Besigye ne honorable Kyagulanyi bagezaako mu mbeera zonna zonna era bayita mitendere emiki emituufu ne bawandiikira poliisi ne bamala okuwandiikira poliisi ne bagitegeeza mu buki mu budde poliisi mu kifo ky'okubaddamu nga wabula ennaku mmeka ennaku ssatu kubanga public order management act wetukola ki wetugamba bategeeze poliisi nga wabula ennaku mmeka ennaku ssatu oba poliisi etegeeza abantu baneeno bakyusa olukungaana bwe bagenda okudukubira babuteeka ewalala mu kifo ekitagenda kukola ki kukyankalanya nga mukulu kasozi bw'agambye oba butale oba kuleetawo traffic mu bantu naye okulaba nga jeno mukisha muntu bamukkiriza kiba kitegeeza okusinziira kuba kituufu kuba buli muntu alina eddembe era eddembe ly'omuntu liri inherent it is not granted by the what by the government okugeza mukulu kasozi eddembe ly'okwogera alina okwogera nga bwakolaki nga bwayagala bwe bagamba mukulu kasozi akuba enkungaana mukulu kasozi asobola okuba enkungaana kuba eryo eddembe lye ayogera ekikola ki ekimuluma nga y'omuntu nga tujja okulamu Public Order Management Act. Tujja kirabanga police ina ku regulating abuki, regulating zibantu baneno. Naye police obwo kuba tuina we byana n'abaana okugeza nga kuna ibo Kyagulanyi, kuba kati era gye tulimu yabavubuka. Ate era gye tulimu webanga yabavubuka ona we Kyagulanyi alesa maji amanyi. Jeno mugisha muntu tanaba government naba mwekengera nnyo oba tanaba funa nnyo manyi. Government genza kwekengera kubanga bwe tukimanyi government ya feno
omuntu yenna yenna avaayo n'alabika nga waamaanyi okugeza nga olunalibwe kyago ne basooka munyoma ne bagamba muyimbi talina kyagenda kukola naye kasita baamalukira ne balaba ng'amaanyi gaakoze eki galeese kweno political wave gye tulina tuli abavubuka bebasinga obungi mu ggwanga ate honorable kyagulanyi muki muvubuka kakati honorable omuntu teyeeyibaala essaawa yonna yonna era kasita anaafuna abawagizi abawera poliisi ejja kukola ki ejjamulumba kubanga amateeka gaffe amateeka ga Uganda malungi naye poliisi n'amagye go gagezaako okulaba nga ga protectinga gavumenti eri mu ki eri mu buyinza ne gatakozesa maki mateeka ne gagamba mateeka gabeera ki mateeka gabeera kiriya ne galaga engeri gyo emitendera gyo inokola ki okuyitamu okugeza honorable Kyagulanyi yali agende ebusaba era poliisi n'esooka n'ekola ki nemukiriza naye ate oluvannyuma bo benyininyini ne bakola ki ne basazaamu olukungaano ekitegeeza nabo tebali ki tebali violent nga we tuyinza okukola ki okirowooza nabeera engeri gye bakolamu ebintu yaabwe ngeri ki ngeri nnuŋŋamu naye olw'okuba they are threat against this government kaakati gavumenti esobola bakkiriza kubeera ki freedom tebasobola bawa ddembe lyabwe bulungi so jeno mugisha muntu tannafuuka nnyo kintu kiryawo nti oba kitiisa gavumenti eno nti bamulemese saawe jeno mugisha muntu olwaleero wetuno ya politics wa Uganda kuba tunga wenkyogeddeko politics kati bavubuka be basinga obuki obungi era kyovanga honorable Kyagulanyi era ne honorable detadikano Dr. Kizza Besigye ne Elias Lukwago n'Oweekitiibwa Nambooze Best Today ne bagende magere nga bakirabye nti mutuufu ddala omwana ono amaanyi agakola ki agayina so nga mu kusooka wali eri baali tebakikkiriza mbu omwana amaanyi akola ki agayina era mu kusooka ne gavumenti yali teyinza mwekengera era yali asobola okukola byonna byonna byakola kino poliisi kyekola oba gavumenti kale kyekola ekyokugamba nti kakati ye mugisha muntu ali okay okubeera ng'atuuza enkuŋŋaana kirekawa bana abalala ba Dr. Kanukiza Besigye ba Elias Lukwago ne okinawa abalala bangi okubeera bonga baba restricting mukulu moderator nga wena gambye kati kino kiraga mbu mu Uganda tulinamu ebyana n'abaki n'abaana kuba kati honorable Kyagulanyi ne kano litaali Dr. Kizza Besigye bwe baba bakugira ate ng'ono bamukkiriza ate nga bonna bayitira mu mitendera gy'egimu kiba kitegeeza eno article 21 egamba nti abantu bonna bonna balina okubeera n'eddembe lyabwe ery'okweyogerera tewalina ate kubaawo njawukana muki tetulina kwawulamu ne tugamba mukulu kasozi ate ye wanjawulo ku mukulu Rajabu fenna tuli kintu kiki kintu kimu era constitution iwe ekola ki wetugamba naye ate we baleetawo okwawukana bwe kutyo kuba senga batuleetera kuba batutte litaadikano Dr. Kizza Besigye emirundi mingi mu kkooti ne judgment ezikola ki tezivaayo omusango tegumusinga naye honorable Kyagulanyi bamututte mu kkooti ne judgment ezivaayo nga zikoze ki zibasinza kitegeeza ebintu byebakola babikolera mu ki babikolera mu mateeka tebali bweru wa maki wa mateeka naye lwakuba kasita gavumenti erabanga omuntu ono watabu oba wabulabe gyali bamuziyiza okulaba nga takampeyininga ate nga baabalala bakibakkiriza nga olaba honorable mugisha muntuwamukiriza esobola okubeera levod oba basobola okubeera nga bonna bakwatagana bonna nga political parties betuzimanyi like ahead of the 2021 general polls okulaba nti bonna bonna benjoyinga eri eddembe lyoyogerako kuba kati ye muntu alinga ajja okubeera ng'ali enjoyinga waba atandise bwati oza ground n'abeera levod anti era tukiraba kubanga jeno mugisha muntu ebibanga eriiseeko emabega awo tubadde tumulaba ne honorable Kyagulanyi babadde babeera bonna era kyensuubira kuba neri honorable mugisha muntu akimanyi nti abavubuka kati guno omulembe gwabaki gwabavubuka era bebasinga okukola ebitundu ebingi muki mu ggwanga lyattu Uganda so kakati bo bakimanyi era kuba tulinawo kye tuyita maja ne coalition maja zile parties okudissolvinga ne ziba nga zivuddewo ne bafoominga party ki bafoominga party empya tugeze FDC ne yegatta ne DP FDC weegatta ne DP ziviirawo ddala ne bakola party ki party empya ekyo tuyita ki kye tuyita maja ne kibeera nekyo tuyita coalition coalition we wano ne bagamba mukulu Wamala sigala mu kibiina kyo nange sigale mu kiki mu kibiina kyange naye tuka okusimba wa abantu ne tugamba mukulu Wamala oba ogende ekyaddondo nzika ngende e Kasanda tontabala sikola ki sikutabalanga FDC weteeka omuntu ekyaddondo ate gwa people power oba wa DP temugenda teekayo muki teekayo muntu naye okusinziira ku history wa polisi wa Uganda ekintu ekyo twakira mu TDA TDA yaliwo
ni babanga abakiriziganyiza naye ate naye nchali kuchagu njaga tumalize kino kya police okubera nge like it is okay okubera anti jeno mugisha munchi njaga tusokatumalize before we go into the coalitions ekino chirekawa the ground yokubera the political sphere iyo kubera nga party mu bayinzo kwa bajikiriza nga bwate bakiriza mu 2021 tunas like tunaso kulaba nti bibine bila bina nabinawe wa space like ngecha Alliance for National Transformation ngecha muntu mu 2021 ebina bijja kuwebwa omukisa okusinzira ku ndaba yange yebintu olwensonga mu campaign baba bakiriza okola ki bonaba bakiriza okutambula ate bonaba bakiriza okube ki okube engungana kati bwe tunatuuka mu kiseera kya campaign Oba people power honorable chakurani wanabaze oba itadi kanukiza besije ngaze bonabone babaje bakirizo kuba enkungana kubanga ero dembe lyabo yokuba ki enkungana nete basobola bakiriza ngale tunatuka mukasera kachi ozalwa kite babakiriza atengo limu namateko government yopoma oba public order management act bano baze babitukiriza ne baba informing before 3 days waunga nakunena ko satu zinagwayo ozalwa kite babakiriza no nabasa ko restrictions Gato muntu mkati yeba tanisomua orukus. Ngawe na kunyonyo demu ni mkugamba anti mkusoka hona libo chagulanyi, government ya soka, ati ya soka mweke ngera. Ilaba amuleka, na ya ateo vama lukulaba nga geini nza amanyi, nga afunya amanyi, ni bata andika okumuli stukitinga, okubeji, okube ngungana. So, ni meja jeno mkisha muntu, government naba kumula vamo muzinzi, kwa kubera nachi na mayi ne government we na mulaba mu muzinzi kwa ngawe ngambye tuina mateka amalunji wano mugwanga era mateka gafe tegalina buzibu naye police ne amaje ne bitongole byonna byonna ebya security kasta omuntu yenaye na avayo nga wakanya government ebitongole byo bigezaako kulanga bi protecting achi bi protecting government omuntu ono ne wabanga ise mitendere michi mitendere mitufu kubanga joddembe lya muntu yenaye na okola chi okwogera nokulaga ebizibu byakola chi byaina ekyo tukirawa mu nyingo article 29 d yachi article 29 d clause 1 clause article 29 1 clause 1 d tushiraba nga buli muntu yenaye na aine dembe okwogera ebikoze eki ebimumye kuba fena tuliba chi tuliba na Uganda nyo lwokuba government yekengera honorable Kyagulanyi balowooza ina amaanyi bw'omuwa platform okuba campaign nga ekiseera kya campaign tekinnatuuka ajja agenda otuuka 2021 nga tetukyamusobola kuba amaanyi gajja kuba mayiri katutandike mu kitundu ekyokubiri tutegeere enkwatagana ya Dr. Kanukiza Besigye Sacco ne Robert Kyagulanyi Center mbanji muze abasinga b'ekisinde kya people nga musaba kano Dr. Kiza Besigye ajja abeegatteko kyandibanga nno kyemwayagaliza embazi kibuyagana atera okusuula anti baneno bavude sabite wede ne batulaga anti waliwo steps oba amadala ge baliko ko bale vaje baliko kulabanga ba kino bakituukiriza ekyo kuberanga bunaba kwataganira bamwe ekyo kwetematema okweyogera ebisongo mu camp zona kandi banga kinzo okugwa okitufu oba kino asoboka tekisoka Weesibe Bbiri egena maso katukomeko.